Aba kuite mvubuka kolo lunaku. Jayakanya, yeno sande eneno. Olunakolo ndwe sonze. Hallelujah. Atenga abili. Hallelujah. Ngabili mumu nana. Nafa abavubuka. Tugenda kolachi. Umainze nguwa wunanjane nebuza. Yonayona nguwa yofa abavubuka. Hallelujah. Ngabili mumu nana vigenda kubela lwa sanda. Kaungezi. Fabavubuka banange. Oli mvubuka. Atene chachi ya bavubuka. Hallelujah. Ngabili mumu nana unakula fe. Mujetu kule practice. Mujetu tufumbe. Echenja ulo. Ngabili mumu kaga. Tuina worship night. Echile choku sinza. No kutendeleza. Atene sumbe. Ligo singo kwa gala. Ucho. Aha. Umanyo kujimbo kwa. Msabila muka mishisa choku imba. Ngenda kuimba mlinye ya Yesu. Hallelujah. Umusumbe wa mita Pastor Justin Bakaire. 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 Bakaira. Oyo. Atukola bulungi. Bana inge mwego mbo mchalo oyo. Mwema kupiktoko ngabuli we njiri. Njiri we ya kusinza. Agenda kustuiti na akula. Na sinza msinza. Hallelujah. Katika abili mumkaga, inakalenda kusimu yomu, notebooku yowandika. Abili mumkaga, tuina uchi lecho kusinza na kutendeza wano. Gabili mumu nana, bavuruka. Gabili mumu, bami, emisana, atesa misuoga, tuge nagera tumuhile njini, kapeoka. Fena fena nge kanisa, guagama nze siri mbuli zuwa njini. Tuge nagena nemizida uja feju na jona tujukule kapeoka. Tukume tendo, tumulile open air ne do to do. Gabili mumu mumu. Tuva msavisi ya rami mumanyi. Mumakanzu gafe. Tuesonge wa. Eka peka. Umami yanzi videko na ngamba. Ngari yungu mlima wapia mnyumba. Aba pia tusa nsokuwala ba. Abobu julizi. Abobu julizi dachika bili. Tosirikira bujulizi mu nyumba ya Mukama yangojulire Katonda. Hallelujah. Wababanga tebali iyo tulokole obudde nyanirize omusumba. Abiri mulimu baami 14 bakyala, abiri mu 8 bavubuka, abiri mu 6 kusana okusinza overnight, abiri mulimu tugenda kapeka bakogotegeza bakogobulira. Abo bujulizi yogera Mukama kyakoze. Kama yebazibwe. Amina Yesu yebazibwe. Haleluya. Amen. Mwebale kujja bangi bwe mutyo. Okwebaza Mukama n'okumusinza. Erinnya lyange nze tumwine Edward. Siri mpya mu kifo kino. Nze kujulira Mukama byazakula ku bulamu bwange. Mbakulisa Easter. Mukulikire dara Easter yaliwo nga asatu mulumu. Kubanga nze after asatu mulumu saakomawo kusaba. Bwe nava bwenti wano okuba dansa awo wetwali awo katuti. Bwe naddayo ng'ennaku z'omwezi bbiri nafune ate ebya nnumba. Nebintawaanya. Nebinkonfyuzinga nnyo nnyo nnyo. Mumanyi nnyo. N'okulumbaga n'ogwomwoyo gwa confusion toyina gokkiriza. So enaku z'omwezi ezo bbiri bwe byamala okunnumba ne bindeetera okulowooza obubi ku lwokusatu nasitukiramu ne nzija wano. Amina. Netutendereza kati Jane n'atandika okusaba Princess Jane. Nali ntudde wali ne mpulira ng'omutima gungamba fukamira teri kikulema Katonda. Nze nno mpulira omutima gwange gubeeramu emputu nnyingi naye nebaza Mukama nti nakkiriza ne nfukamira wansi. Nensaba, nensaba, Jeni nakutula ebintu, nakutula nenkutula naye, nakutula nenkutula naye. Amina. Amina. Era nebaza nnyo Mukama, nti sawa ya kakati bwegaba madala 8, 3:5 sogali nya kweche kyali kintawaanya obaana. Amina. Kama afi yebazibwe. Amen. Ekintu ekyo kyanyiga nnyo ne kusande ne ngamba banango bangendo basigenda era nenemesebwa nesijja. Naye mu byonna nali wamu namwe. Dene ekirala
nebaza nnyo mukama nti buli lwe njogera n'abazadde bange eyo gye bali Katonda abakuumye. Baali bakaaba ng'omusana gubookya ng'ebisolo tebikyalina yadde kyebirya, nga bagamba nange tufudde n'ennimiro zikala biki. Naye recent mazo okwogerako nabo baŋŋamba kakati enkuba tusobola okujja wano sijja kulema kukyogera, nansonyiwa okulya obudde. Neyebaza mukama nti weebala okumpa emmere, kati golw'okulaba nti ogiina ogamba oyakola nonsense, kati abuliddwa kyayogera. Nze neebaza mukama olw'okuweereza abazadde bange enkuba era emmere neddamu neebala ng'abakuumidde eyo. Mukama abampeera omukisa. Amiina. Abooluganda mukama yeebazibwe. Amiina. Yesu yeebazibwe. Amannya gange nze Nalwanja Monica. Nziza okujulira mukama andabiridde n'abaana bange, ambeezezaawo n'abaana bange. Ekyamazima wadde sikola sinafuna mulimu, n'ate sisiiba sisula, era n'abaana bange abakuumye nga tebalwalalwala. Abaana b'abantu abalala balwalalwala, balwadde amaaso, naye abange mukama abakuumye nga balamu, tewali kibasumbuwa. Ekitiibwa n'etteeka kindiza mukama. Amiina. Amen. Amanya gange nze Lydia Happy Kawalaka Yesu. Nebaza Katonda ku lw'ekisiibo kye twavaamu. Nze bwe twava mu kisiibo ku Easter, natuuka ewaka nga tumaze okusaba wano ne ngende waka. Omwana n'angamba brother wange mbeera naye n'angamba, baba batuleetedde wano ebirabo, emmotoka eze wano n'ereeta ebirabo. Naye tetumanyi gye bivudde, nga nange simanyi. Nga mulimu sente, mulimu engoye, mulimu ebyokulya, nga n'ezimu tezintuuka. Naye ngamba yi byebirabo bivuddewa. Naye neebaza Katonda, nensooka neŋŋaana okubirya n'obikozesa, neŋŋamba wayi simanyi. Ku Easter eno omuntu ayinza okuba ayina kyatandika kye sitegeera. Naye no. Haleluya. Naye neebaza mukama, nategeera gye bibeera ne mbikozesa. Mu kisiibo ekyo omusumba waffe yatugamba leka mukama akolere ekintu nga badde tokisuubira, ate nga si mu maanyi go, nga leka tokikoleredde. Then olalera oba yali time ya isoba after twali awo ne Jane, ngenda olaba akamessagi nga kazze nga kasente. Amiina. Ngamba happy Easter my friend my bestie. Nangi angambye okulyamu enkoko naye ngenko eze sente. Olyamu enkoko nga musanvu. Amiina. Nebaza Katonda nti it's not about that but it's about sizimenyekedde, sizikoleredde, ate nalimba mu kifubo. Ekitiibwa n'ettendo nkiddiza mukama. Amiina. Mukama nawakoleyo ekintu bwe kityo, kamessagi bwe katyo, obeeraawo okalabe tututu. Mulyake enkoko mu linnya lya Yesu. Taata muyizaawo ebintu byonna byonna mukama, tukwebaza ku lw'obujulizi buno. Tumusiriŋŋanyisa endagaano y'omusaayi mukama, nga tugira emyoyo n'egitta obujulizi mu linnya erya Yesu. Amiina. Ngenda kwaniriza omusumba waffe, abapya mutuwanikireko katini, ba ushers bagenda kujja babuzeeko mu ngeri y'enjawulo. Abapya omupya wuno wano bambi mujje mumanize mu ngeri ey'enjawulo. Musumba tusanyusa okulaba. Haleluya, haleluya. Akadde kadduka, mbeera sisagala kusukka ssaawa nnya kitundu, naye nga sinabagenda maaso, at least tetuyinza butafuna kubuzibwa eri omusumba njeki. Tusanyusa okulaba webali kujja, nsaba ojja otubuuzeeko. Ono yakulembera okusaba mu kibendubendu lino lyonna eryabuloba. Tubaza mukama nti alina ffe leero, era ansuubiza mwesigwa, ate era najja kubanga ambye nti anzijja olwaleero. Sobo neyaza neyanze. Erinnya lya Yesu lyebazibwe. Bannange twebaza kuba omulimu ogw'amaanyi ogukolebwa mu kifo kino. Musumba mukama akwenye omukisa, yakwetebwa ekigendebwa mu buloba. Haleluya. Amanya n'eddoboozi njuki Joseph mpaji ya mukama. Nze obuweereza obwange buli saidi zeeyo bujuuko bayitayo Malube, buyitibwa God is Salvation Center. Naye nga kuno era nga nze nkulembera ebyokusaba. Nalabye ku akamessagi ewa musumba, ate nga lunaku luno badde fule, ne muganda nti eteekwa okujja mu linnya lya mukama waffe Yesu. Haleluya.
wena kati nja kujanga mbele nga mbala mbula kumuli nyari ya mukama wa Yesu Munazares mukama wa mpere nyo mkisa tuyanzo tuyanzo gimusumba amina sansu kubula mwe kubula kwa mongalo ya nabali online mwena mwebale nyo mwebali dedala finally tuwa genze ku TikTok I don't know have we oh we have not yet okay nini tuli ku Facebook tuline ku YouTube mukama mulonji wanike mikono jo tuwebaze katondo mulonji tata tugulumize erinnya lyo tuimusire erinnya lyo tukuwa matendo tukuwa chitibwa we katondo mwiza bintu byonna twaniriza amanyi go twanizo kubera woko yaogera na fisinka na bulambu afisinka na mitima jaffe chusa magenda gape chusa bulambu afe iba debi kutere kabite kubanga tukutege demo kama wagamba mchigambo chonti ya baba manyi katonda bali kolebi obu zira nsabi katonda hatu wanonga bakutege bakolebi obu zira bakolebi ntuwe vya manyi mkatonda bachiusaba ntubanji bachiusemi yo minji murinya ili ya mkama wafe Yesu amen kankuli yangu kubida katonde kalo ya ngenda kwangu yako aba media neta goba sinkana Rayani doza, ne mage jagendromo mwena mwena wali yao briefly isi na nibetaze moko asuma Bible kwa ata echitibwa chicho to imirida no uinza bubo te wali ya kwenkana echitibwa chicho era nobu inza bubu te wali ya kwenkana echitiba chicho era nobu inza bubu kare tata te wali ya kwenkana atera kusinga echitiba chicho era nabuiza bubo kale Yesu te wali akwekana uwena atera Yesu echitiba chicho era nabuiza bubo kwekana papa atena kwele Yesu achitiba achitiba chicho era nabuiza bubo kale mukama kwele kwekana papa atena kwele achitiba achitiba chicho era nabuiza bubo kale tata Chimugambe bachicho era nabuiza bubo ite wali akwekana mukama atera kusinga kampuli rekodi zokango temu biti echitiba chicho nabuiza bubo te wali akwekana atera teria echitiba chicho kale nohenza teri nomu atera teri akusinga kale materi ya kwenkana mushukuru okusinga fizi za abana okusinga omwami okusinga omukyala okusinga sente okusinga byozo kusabira okusinga prayer list yo
Mukama, you are above everything that we can think of. Chetuyayanira kwekubera woko. Lete nshuka chuka yomugundo monda yafe. Mulinya lya mukama wafe. Yes. Bila kata. Yes. Bikolebya tume. Echo kubiri sura ya 13 olunyira 14 ngendo kutandikira. Mshale wange wali abawubireko. Mulinya lya mukama wafe Yesu. Kale asoma Bible isoma. Bikolebya tume sura ya 13 olunyira 14. Kolo ya batume sura 13 olunyiri olwe 14. 13:14. Yes. Na yebo bwe bayita okuva mu peluga. Ekyo kubiri 13:14. No, sorry. Abakorinso. Mbadde na bikude ni Corinthians, 2 Corinthians. Duka duka abakolisa chokubiri esula ya 13 olunyiriri ole 14. Yes. Ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo. Ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo. N'okwagala kwa Katonda. N'okwagala Katonda. N'okusechimu okw'omwoyo omutukuvu. N'okusechimu okw'omwoyo omutukuvu. Biberenga nammwe. Biberenga nammwe mwenna. Era n'asembeyo nti yaki? Amina. Amen. Sorry, bafuna entebe musawo musuma kwetula. So, get that chair, please. And somebody, Mama Abba, nsawo iri. So, esale eno mu dini twagisabanga nnyo. Era jetusembyayo buli kaseera religiously. Nkimanyi nti bantu bangi temukiro fumintirizangako ebigambo ebiri mu ssaala eno, kubanga bamekanga buli womala okusaba mujusaba gyembeera kisa kya mukama fezi kusa nokakaka katonda nokusaba mamatoko amina. Bamekanga basinga mujusaba mutya bwe mutyo. Tetutwala nga budde kufumitiriza ku components z'ebigambo bino. Ekisooka bogera ku kisa ekyani ekya mukama waffe Yesu. Ne baddako ne bagamba nti n'okwagala kwa Katonda. Ne basembeyo ekigambo oba wano bakiyise better microphone simanyi lwaki kutuka kutuka eno. Okussa ekimu okw'omwoyo omutukuvu. Hallelujah. So ebigambo bino byonna bikulu. Naye njagadde okutandika kukusa ekimu okw'omwoyo omutukuvu. Fellowship, the communion. Oba tugamba fellowship, the fellowship of the what? Holy Spirit. Kubanga wenjagala okuteeka emphasis yange, this an introduction. Neno scripture njikwadde kwanjula. Ebigambo bino byonaddayo birowoozeeko. Senga ekisa kya Katonda tekiba naawe ne bw'okola. Kubanga Bible egamba si lwa amaanyi si lwaki? Kankubuulire ffe okuba bwe tuti si lwa kuba ffe tusinga okukola ki? Okusaba. Ate ne we tulaga tetugenda geneo lwa kuba nti tumanyi nnyo oba tusaba nnyo waawo byonna biki bikulu. Wabula tugenda geneo lwa kisa. So these were very important facts. Ekisa kya Kristo kirina okuba naawe. Amen. Era kyovola yagamba bibeere nammwe mwenna. Buli muntu alina okuba n'ebiki n'ebintu bino. Ekisa bwe kitakubeerako ekisa, omuntu aliko ekisa alabika, n'omuntu aliko ekimutambulirako era akola ki? Byonna byeraga noga naye oluganda ono waliwo ekimukola ki? Ekimutambulirako wandibawo ekimugoberera. Amen. Era nali nsomerako ezo mu Genesis ndoza olunyiriri lwa esula ya kunoonyirwa kaaga nga boogera ku bubonero ebintu bisatu ebyali ku Kaini oba Katonda byeyali yamuteekako. Yamugamba onaabeeranga mmomboze future
mchifigitivu onabanga gubano onya bulichi buli wona agenda nebo omuntu alike echonga echimutambuli yako nebo agenda mukanisa guba soko gani esimo yabu iso oruganda laika ya jiko zeji kugama gori omuntu yebuli wala haba ya akatuka echintunga chibula nebo atuka maka baizo gawano sete tezibula angako eroye ya akadja yako zeji kigamba omuntu ngalike chintu chimu following tibula echechi mamu gamba nti anaberanga vagabond. I think I will expound that on Friday kubayo sike jandese vagabond chitegeza omuntu atambula from what place to place na ina wa Uganda yali mu family ya fail edanga tachimanyi ya gamba nebaza mukama mvamu dianga ngenda mochi mudia nga yeta ina msajja kwa tudeko wabula nga yobamu goba wano nga afuno omulala amukwana nga amusembeze uwe nga bwera kona yaka banga nga nayo ya amukolachi kati yenga achaba za mukama nti sidiba wabula mvamu dianga weza mchi kati yona bantu ngova kumulimu nga boda kumuchi ngozu nga toina wo today you are not seated anywhere so mbade kanti omuntu alike ebintu ebintu takolachi tabula tabula eriyo mulala era kaini cheba mwamba tinsite genda kuwa maanyi gayo echitege zanga bulichia kuna kubaya limu limi echitege zanga bulichia siga tisobo la kolachi so omuntu wali Kevin preview you can clearly tell them no mulaba neyo ulugandoro waliwe chichi waliwe chichiamu na ino omuntu wali kechi so mulaba ntiono vanaya wali kechi sacha akatonda chofura polo echi sawe na ganti echi sacha akatonda chivere na mwe mwena not some of you mwena amba sabire echi sacha akatonda chivabere komo linyali ya Yesu hallelujah mkubile ngalo katonda nga zamani eshidalo kwagala kwa katonda nzinchivunde munga kuga favor ya katonda kudenga katonda akulonza kusimye let the love of God be with you chivere na kunoga ntio kwagala kwa katonda kuli nange echisemba echi yagamba no kusechimu communion of the Holy Spirit awenjaga okutandika nade saba era title yange no mba njagala mujichuse Patrick if writing a title for those online people okumanya kato getting to know in fact I want you to say like getting to know God because it's just a process okutandika okumanya katonda nabade sabira mande ntero kubera wano ne saba kulechisa cha katonda saba ne saba nenda linga ndi yao nga sabida abantu nempuli ya clearly katonda nga yogele na ange clearly like wana li sabida abantu ebintu bya bulijjo mukama abatwale maso mukama uinamu bula banga basi tuagolinga nesaba ne mukama na ngamba nti abantu bano basomeso kumanya katonda chimala obon tegera okumanya katonda era kye njagala kiyogera kwenye kwantandise